Ombakwa yani mu Uganda His Excellency Majid Safar asabye gavumenti okwongera amaanyi byenjigiriza tekinologiya kwosa n'ebyobulimi olwo Uganda naye esobole okubeera ensi etengeredde mu buli kimu. Ambassador Majid ngaluwa mna waka ucho senta Irani mu Uganda. Nga wakule mbeda mu Abdullah Abbas baga mantibo tunye mbila yobude mguanga ya Irani seyo mulembe nyo. Na hete chiba kanye kula kula nga kare nkula gana Uganda ni Irani ya nkizo nyo. Countries require high costs in providing medical services. They need characteristics of skill and experience doctors in that Iran is in a high position in terms of medical science and experienced professional doctors. And this is a well-known and undeniable issue. Beno babyogeredde ku mukolo gw'okusomesa avubuka ebintu eby'enjawulo nga gwindidde ku ttendeko ya Al-Mustafa Islamic College ekyengera. Wano Esa Nankinga nga musuubuzi wasabidde bannayuganda okwenyiya eggwanga lino by'obusuubuzi kubanga ne Turkey nayo bweti bwe yali. Nali omu ku baali Turkey era nze nasookera ddala okwalekana ebaayo naye bannange ensi gye bayita Iran si nnungi naye kubanga abantu bannagimanyi ffe abatambuddeko abagenzeeyo tutoleddeyo ebbanga era tukimanyi abantu bagendeyo kubanga bwegula tiketi egende Dubai ate ekitwala engaanyi sente ne zibanga zizi. Nankinga agamba nti buli musuubuzi yandetanidde nnyo amawanga nga gano agatannaba kutandika kuyayaanirwa kubanga tebanatandika nkola yakuna na miwendo gy'ebintu. N'osobola okufuna omuntu ne musuubulagana bulungi nnyo olw'ebintu ebyamasannyalaze ebyamazzi tebalina kye batalina ate nga kyakukola tejjukira babadde babe basibirayo nga mukimba kyekolera. Akulira abavubuka ku lukalu lwa Africa ku lw'eggwanga lya Iran Isa Katungulu nga lwo muleka Kalim Abdul Malik batunnyonnyodde amakulu g'okukolagana n'eggwanga lino era ne bakakasa nti singa Uganda esigala eri ku kkubo lye limu lino yandifuuka ey'enjawulo. Uganda tetulina nnyo ssente zeazigala kusuulagana n'abagagga abagenda otuseera nga tulina abantu mu mikwano gyaffe tetusobola okusuubuligana nabo miwendo emirungi naddala mu kiseera kino kye tulimu. Uganda twetaaga okukozesa obukugu bwa Iran okuba nga naffe tubukomya tubuleeta ewaka olufuna amakampani ne industries okubanga zijja wano nga zikolera wano ebintu wakati Museveni pulezidenti waffe ekitiibwa kyatandise nakyo. Uganda tudipendinga nnyo ku agriculture ne tourism nga sekita engeri entuufu oba opportunity ennene gye tulina nga Uganda okulekera n'abaami bano naddala mu by'obulimi n'obulunzi agriculture era omukulu omulabye nga abadde akyogerako awo. Bino ebijjidde nga banka y'ensi yonna yakavaayo n'etegeeza nga bwe tagenda kuddamu kubala Uganda ssente ng'esinza kuteeka ly'ebisiyaga Uganda lyasuula mu kasero. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.